Obunkenke mu security ya Museveni ekyaviiriddeko n'okutandika okuteeka bannamagye ku street ez'e Kampala bakolenga abatrafiki ate kyaddaaki abanene mu bitongole ebya security balagidde Vambega mu kitongole ky'eggwanga ekikettera wabweru w'eggwanga mu bwangu okukola lipoota ennyonnyola ebyabadde mu kafubo wakati wa looya wa pulezidenti ow'ekibiina na echanopo amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakungu b'omukago atimoto ogwa the North Atlantic Treaty Organization oba bayite aba NATO. PROJOURN Media tuba tuyengeddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo omupya teweerabira okusubscribinga. Omukago ogwa NATO ogutabaganya amawanga ga Bulaya 29 naga America 2 mu byokulwanyisa ebyamaanyi ate moto ensisinkano eno eyakulembeddwa mu ssaabawandiisi wa NATO Jens Stoltenberg era mu mbeera eyo yabaddemu Jonas Galger ate kotadde ne ssaabaminisita wa Norway amanyiddwa nga Anniken Huitfeldt ate kotadde ne minister omulala eyabaddemu n'abakungu abalala bayitirivu nnyo. Ensonda mu security zitegeezezza nti oluvannyuma olw'abanene mu mukago gwa NATO okulemererwa okumatiza omukulu Jeno Museveni obuteetaba mu lukungaana lw'amawanga ga Russia ate kyaddaaki abayise omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine n'abantu be ne bagezaako ate okubanga bamunnyonnyola ensonga zino ne bamulagira ekintu kyaba ayina okuzzaako ye nga omuntu avuganya Jeno Museveni. Era twabadde tuli awo nga omukulu Jeno Museveni yeetadde mu ddene naye nayolekera saidi za wali mu ggwanga erya Russia okusinkana Putin era amusisinkanye meeting ne zigendera ddala maaso naye aba NATO kankuletere bwino gwe bagambye Bobi Wine n'engeri gye bamuwadde strategy ogezaako atimotu okuteeka akazito n'obunkenke ku Bobi Wine ku mukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni oluvannyuma lw'okusinkana omukulembeze ow'eggwanga erya Russia NATO ate nga tekwategana naye. PROJOURN Media. Buri mulembe yoguchuka nezimba na yechuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusana okusimenzize za bulichika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note 5 note 5 nya nya note note oba note 5 note note mwenda nya bidiemu Kato Akura Construction Services Limited Zimba Uganda.